Bagamba bakoye eranga balese bupande embeera egenda maaso nga bwe twabagambye nti tuli mu kusiibula muganda waffe era nga tuli wano mu kuziika wa muganda waffe Sam era nga yembeera gyetuliwo yakinyika gobe Uganda mwenna yes abadde amukubira bambi ndi live vaako abagenda okuvaayo nga kikumi yes mbadde mbalaga ku mbeera ate nga bwe genda mu maaso mukikumi bwe batamanyi naye ekyennaku Samu otagenze yekka bamanyi Samu agenze yenna